Ugandan and lifestyle, amanya zisiga wa mulishi. Mweba de kulaba kusano kugoberera. Na kulwa kubiri. Tuke de, tusobuloko wanga tuka karabia miri mujo na jemwandi ya gade tubenga tubatu usako. No. Mujukira bambi omuvubuka eyafiira mu ggwanga era UAE mu kibuga Dubai amanyikiddwa nga Sharif obwoso omuyita Shafik Ssenyonjo omwami oyo kigambibwa okuba nti nno yagwa mu mazzi bwato n'alabika okubanga yafa naye amawulire agasobodde okubanga gafuluma wadde kiri kyagwawo nga kya nnaku naye kino ate ekiguddewo omwattu kya ssanyu nti omubiri gw'omugenzi gusobodde okubanga gutikibwa gusobole okubanga okoma oba gukomezebwawo wano ku butaka e Uganda asobole okubanga akwasibwa bazadde be ate aziikibwe. Mujjukira nti maama w'omwami ono abeera sayirizaawe Kabowa yavaayo n'akaaba n'agamba omwana wange simanyi naye atlistiko yalibadde akomezebwawo wano mu ggwanga erya Uganda naffe ne tumulabako ate ne tumuziika. Yes, amawulire gavaayo ne galaga nti omuvubuka ono ayinza okubanga yali agenda mu ggwanga erya UAE mwattunga ayinza okubanga empapula ziyaliko nga tezimusobozesa oba nga tezimukkiriza kukolerayo era bw'atyo teyagendera mu kampani y'ensonga lwaki famire yatya nnyo n'abantu okutya ne bagamba kati tuyinza tutandikirawa okusobola okulaba nga tumuzza. Ejimu ku mikwano gye gyavaayo ne gigamba nti nno okuzza omubiri gw'omugenzi Ssenyonjo kyetaagisa obukadde 20. Famire n'egamba nti tunoonya obukadde 5, tunoonya n'ekyokulya, gw'ogamba otya nti nno obukadde 20 ffe tunaaba tubujjawa. Ebimu ku bikwasa ennaku n'ebika by'amaziga kwe kuba nti nno musajja wattu afudde talabye ku mwana we owaakubiri. Yaleka mukyala we ng'ali lubuto era omwana yagenda okuzaalibwa ng'ali eri, kitegeeza nti yakoma kulaba bifaananyi. Ate n'omukyala we yali ajja ng'ategedde ku mawulire ga bbaawe nti afudde era naye n'afuna accident. Kwe gamba ekizibu nekyongerako ekizibu nekigejja nekigejja kubanga maama yalagira ddala nti Ssenyonjo lye libadde essuubi lye. Yebadde hope gwabaddemu n'essuubi nti alina w'asobola omutuusa kubanga mu bigambo bye yagamba Ssenyonjo yalinga amugamba maama njagala nkuzimbire ennyumba nkuwonye obupangisa era kigambibwa okuba nti yali atandise okufuna ku ssente entonotono era ng'asobola okusindikira ku nnyina naye munnange olw'ekyo Allah kyeyagera n'atasobola kusukka 2-1. Yes, newankubadde nti waaliwo engambo ezimu ne bagamba mikwano gye giyinza obba gyakoze bwegiti ne bwegiti naye munnange ekikwasa essanyu nti asobodde okubanga akomezebwawo wano mu ggwanga erya Uganda. Ekyo kirungi nnyo bannange nti awo tulaba abantu bonna bonna abayambyeko omuntu oyo okkomawo wano eno at least ko kijja kwongera okukakkanya emitima gy'abazadde be kossa n'ab'enganda bamanye nti omuntu waffe bamutadde wali awummulidde wali. Yali muvubuka muto nnyo nga omubalirira ali mu myaka 25 agenda mu 26. So emyaka egyo omuntu watandikira okwetetenkanya yeeyiya asobole okulaba nga abaako kyaba mu nsi muno kubanga bw'otunula mu ggwanga erya Uganda emirimu mitono kati abantu abasinga obungi bagenze mu nsi ezo UAE, Saudi Arabia, Oman, UK, America yonna okusobola okulaba nga beenogera ku ssente oba beekolera ku ssente. Naye munnange okufa tekulina gye kutakusanga. Buli wamu kusobola okusangawo. Kusobola okusanga wano mu ggwanga erya Uganda, kusobola okusanga mu buliri, kusobola okusanga ng'oli mu mmotoka. Kale byonna Katonda yagaba ate era yaggyayo. Kale ge gamawulire ge njagadde nsooke mbatuuseeko ag'essanyu n'oluvannyuma ngenda kubanga mbawa ebisingako.